Okusala Idi alfitri kumuzikiti gwa Haida ya Mondeva Mugombola ilwaga mkampala kutanzi kusawa sato wezo kumachanga kulembe dam Supreme Mufti ya Umula Sheikh Siman Kasule Ndiangwa wakati mkugubelira amateka ga COVID-19. Sheikh Ndirango iranga ya kulembe demu kutuba yebaza alo kwa sobo iso kumalaka HCO na ukutuka kuhidi alfitri jaisi unaku loksa sulempera Jeva pakubiliza kulunaku unoloksa sulempera kwe ise burungi kana amena kamoko kane elio mtuwe ya sirie elio mtuwe ya siva na mamba na ajima nako burungi ngaji sirie burungi na mamba na ukumku wako Akuti dabasila mokusigalanga be isanga babadde mu kisibo n'okwongera okwenenya eri Mungu. Kwongera okunyweza okwenenya okwo kwe twenenyeza omwezi omutukuvu ogwa Ramadhani. Tuleme kuddamu kwedibaga na kukola ebyo bitasaanira. Asibiwa bewe ekikolebwa ku bantu abakwatibwa mu biseera by'okulonda n'okuteekawo enkolagana ennungi wakati w'ebitongole ebikumaddembe naawe bibakuuma. Bayungagane bulungi. Enkola gale nungi wakati wabakwasi amateeka n'abakwasi bw'amateeka bwe batambula obulungi emirembe gyeyongera. Asabidde Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okumususa obulwadde. Katonda amuwe obulamu obulungi, amuwe obuwangaazi obulungi, amuwe emirembe, amutaase ababi ab'okumpi n'ewala. Ayozayozeza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olw'okulayizibwa ku kisanja eky'omukaaga n'amwagaliza obukulembeze obulungi. N'okumusabira Katonda amuwe obwangu, amuwe emikisa, amuwe obutebenkevu, amuwe emirembe na buli kimu kibenga kitambula bulungi. Ku okusala Idi ku muzikiti y'e Bukoto okulembeddwamu Sheikh Obed Kamulegeya asibye abasiraamu okweggyamu enjawukana zaayogeddeko ng'ezikendeeza emikisa gyabwe okufuna emirimu mu gavumenti ya wakati. Obusiraamu y'eddiini yasooka okujja mu Uganda naye olwaleero olaba tusigadde mabega nnyo bajja batuwalala buwaluzi tubeere nga tukwatagana n'abantu abalala bato bafe abajja oluvannyuma naye ng'ensonga ekireeta era kwawukana. N'olwekyo enva mbakudde nti ffenna twegatte tubeere muntu omu tukole ebintu ebinaagasa Obusiraamu. Ajjukiza Abasiraamu nti empisa ennungi tezikoma mu kisibo mokka era abajjukiza okubeera abawuliza eri gavumenti n'okolagana n'abakuumaddembe. Asoomoozezza abayambala ne batemagana naye nga tebalina kye bakoledde Busiraamu naddala abali mu gavumenti. Abasiraamu bwe bali muno banje n'abalala basadde wano balabi baradisi tebeeyogera nti Basiraamu Museveni abawadde ebifo bingi nnyo n'obukiiko bungi. Omukiiko omuntu amyuka akakiiko akalondesa Musiraamu n'omulala memba kwali Omusiraamu ne baminisita Abasiraamu babaddemu nayewe tebafaayo ku Busiraamu, tebafaayo ku Busiraamu era tebabulwanirira. Ye Sheikh Suleiman Lubega Gugwa ajjukiza abagagga okugaba okweyolera empeera. Munyiikira okusaddaakako abange muggulewo okeetizamu abagagga abaavu mubayite balye ku mmere. Olwayo lunaku lwakucakala, lunaku lwakusiiba, lunaku lwakusanyusa banadamu, lunaku lwabanaku kweyagala. Yensonga why tuwaayo zakatu lufitiri eno abanaku nabo beeyagale, abanaku nabo babe bulungi. Awudde n'abafunye omukisa Allah n'abawa okweyagalira mu maali yaabwe baleme kwekotogera. Outing itegana Busiraamu gamba nti hajati jira tugendeko wali ku Afrika na tulia ku chicken wings tachigana abantu ba Allah. Jira abana tugendeko muzanyeko mu bisawe abana mbagulire sweet mubawe. Mongeri yemo kusala Idi ku muzikiti gwe kya Dondeka Wempe kukulembeddwa mu Sheikh Muhammad Kisule akubiriza Abasiraamu okusigalanga beeyisanga babadde mu kisibo kubanga Obusiraamu bukyaliwo. Katonda yayogera mu Qur'ani lakini shakartum lazidannakum. Bumuna nyebasa nja kumoke wa in kafartu bumuna gana fa inna adhabi la shadid ibudu bumuna gana bidi ama kumuti umuti ya nani na nani na adhano kwewa sakato afume ni bodo nisi. Irasa vya Abasiraamu okubeera obumu kubanga okulonda kwa gwa Nisani Mutyaba Neonadi Kasabi okusakidi Greeno Kulabukede TV.